Oluvannyuma lw'okulondebwa okubira omulabirizi w'obulabizi bw'ennamirembe, Venerable County Moses Banja enkyalira Akiise Embuga okoze olutabaalo nga badde awerekeddwako mukyala we Kanoni Oliver Nasaka Banja, omulabirizi wa Kampala Annington Mutebi, Dean wa Lutikko y'ennamirembe Dr. Jonathan South Salongo n'abalala. Bano baaniriziddwa omukulizo olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Kulwaga Mugombole ne baminisita ba Kabaka abalala. Bano basoose kwevumba kafubo n'omumyuka w'okubiri wa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa akatakkiriziddwa mu bannamawulire. Oluvannyuma lw'akafubo kano beesozze ekisenge kiteesezebwamu. Kwogera kwe omumyuka wa Katikkiro w'okubiri Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa asabye omulabirizi omulonde okukuma obulungi enkolagana etojjera wakati w'Obwakabaka n'obulabirizi bw'ennamirembe. Tulina enkolagana nnungi nnyo era omulabirizi luwalira tukolaganye bulungi nnyo naye era ffe tulina essuubi ly'amaanyi enkolagana eno egendagenda mu maaso kubanga tuweereza abantu be bamu mu Buganda ate nga enkolagana yaffe tulina ngeri bw'ojawula kubanga Namirembe Buganda, Buganda nayo Namirembe. Oweekitiibwa Nsibirwa era asabye Venerable Kanoni Moses Banja obuweereza bwe obutabukumya mu bulabizi bw'ennamirembe wabula afuba okulaba nga babuna abakulisitaayo bonna mu ggwanga. Kubanga ekkanisa gy'eri ewaffe eri ennamakomo, ekkanisa gy'eri nawalala tusuubira nti buli mukristaayo ali mu bulabirizi bwo na buli kanisa eri mu bulabirizi bwo ejja kufuna obuweereza bwo, ejja kufuna obukuŋŋamiza bwo era tujja kwenyumirizaamu. Amukubiriza okwewala okwabula bakulembeze banne mu lujjudde naddala abo abeera bakoze ensobi. Omuntu yenna azimba ekintu kye oba w'amagezi agava ku mutima ajja n'anywa kakaawa nagamba naye wategedde Nsibirwa ensonga eno ebeere bwetu. Bwe tunatambula tutyo tujja kwongera okugenda mu maaso ng'ekkanisa ate ng'Obwakabaka. Venerable County Moses Banja atenderezza nnyo enkolagana eriwo wakati w'Obwakabaka n'obulabizi bw'ennamirembe n'ategeeza nti wafuba okulaba ng'enkolagana eno ebeerawo olubeerera. Ensonga yonna ekwata ku Buganda etukwatirako ddala wano mu Namirembe era ne mbulabirizi bwonna obw'ennamirembe obuli mu Buganda, ensonga ezitukwatako wano naffe zitukwatako n'ezibakwatako wali ennamirembe era kubanga tuli wano zibakwatirako ddala. Venerable County Moses Banja ategeeza nti baakusigala nga batambulira wamu n'Obwakabaka era n'okuwabula okuva Embuga bakuteekesanga mu nkola. Omwaganyo gwe mutuguliddewo ne tujja wano ssebo Katikkiro tujja kujjira ddala era nga tujja kuweereza wamu nammwe. Twebaza kubanga ffe okujja wano manyidde ddala nti ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda amanyi bulungi nti bwe tuli. Venerable County Moses Banja waakutuuzibwa ennaku z'omwezi 10 December w'omwaka guno ku Lutikko y'ennamirembe. Poosiano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Bobby,